okunyira omukutu gwa Uganda Lifestyle. Akati kakati ekuba omunaku teca Allen Skin yakamaliriza okubeera munnange ng'abeera mu ntalo omuli olwabadde awo ku Forest Park e Buloba, ate oluvannyuma Omuyimbi Palaso n'amulumba mu maka ge Makindye n'asobola okubeera nga yono n'emmotoka ze akosa n'ennyumba mwasula. Mu mbeera abwetyo Kapiteni Mukulaba naye yasobodde okubeera nga abayita era okukakkana munnange wayinza okuba nga bayinza okuvaayo ekirungi. Tubale tukyali awo ate waliwo omusajja omulala eyavuddeyo n'agamba nange mmanja ssente zange era Allen Skin ateekeddwa okubeera nga ansasula. Kati ono addukidde wa minisita w'abaana n'abavubuka Balamu Bagahara ng'amugamba Allen Skin namuwa obukadde 8 ng'ateekeddwa okujja okuyimba ku kivulu kye nali nteeseteese mu bitundu bye yeyibanda naye yankubira essimu n'aŋŋamba sigenda kujja. Kale ono ayagala bamuliirire ssente ze yagenda maaso n'okubeera nga afiirwa lwa nsonga abantu bonna abali bengedde mu kivulu olw'obutayagala kufiirwa bisingawo yabaddiza ssente zaabwe. Sijja kunnyonnyola bingi, ono waali asobola okubeera nga abannyonnyola. Abayimbi abapromota abayimbi bakubiriza mukuume emirembe ate mukuume obuvunaanyizibwa. So ono aze kuwaaba misango awabira muto wange Allen Skin. Musango ki gw'owaaba? Yagaana okujja okuyimba wa eyibanda paaka wamuwa ssente meka? Twagitusiza million 12 mu mwezi ki? Gwali gwa kutaano nemuwaako million 8 nga bula million 4. Nankubira essimu ku ssaawa emu yakawungeezi nagamba sigenda kujja kuyimba. Nemugamba olimba kiki nga mmanyi oba alimba ng'ebya bulijjo. N'addamu nankubira sabbiri nga atandise okusolooza ssente ng'abantu bayingira batuse mu paaka wakati. Nagamba sigenda kujja nenzigala ekivulu neŋŋamba OCNRPC nebagamba sigenda kusobola kusasula bintu by'abantu biri mu paaka muno bingi nnyo. Ekivulu kankiggale nenziriza abantu omu ssente ne bafuluma mu mirembe ne bagenda ne baddayo. Kati awo nemba nga nfiiriddwa ebbanga eryo negitutte najjako ewuwe nankwata amatayo kuba gwe bayita kadeyi nankwata bwe bati amateeye nagamba fuluma notambula kulaki genda olala nenzirayo nga ntuteyo wa kooti okumusavinga empapula ne bankwata mu kifuba sayingira mu nkundi ye munda kuba nze sisavinga empapula nga balaga obulazi nti wano waali yeni nankwata mu kifuba ne bagakalate muze kunkuba ekiro kitebankuba nentambula neŋŋenda empapula naziba wa tebazikwata nange oli yazisoma mu gwe bayita kadeyi ne bazibatera ku geeti nenzirayo. Kati awo mbadde sifunanga buyambi bwonna ze ndaja nasobola okuddiza. Kati watuukawa koti yasala omusango oba tenaba? Tesalanga. Omwagaza ssente meka? But ssente ze nateekamu ziri million 48 obukwamu. Kale mu mbeera bwetyo obukadde 12 si ssente ntono. Omuyimbi abakuwadde obukadde 12 si ssente ntono kubanga n'abayimbi nga olaba abajoze Chameleon babawa 12 nga balina okugenda eyalwa wa okuyimba. Kitegeeza nti Allen Skin waba bamuwase ne mwezi ogwokutaano kitegeeza kituufu zaali zimugwanidde kuba music amulina naye okulemererwa okuyimba kitegeeza kisobola okubeera nga kivudde olw'okubanga oluusi omuntu yakwata emirimu mingi alina guno alina ne guli. Kati ate bw'obanga gwe aliko manya kumbi buli lunaku oba alina ebifulo ebitakka wansi wa 3. Kati mu mbeera bwetyo ono nno ayinza okuba nga ekikolwa kye yali badde akola ekituufu kwe kumanya nti yagaana naye akasente omuntu ono kankamuddize nga bukyali. Embeera eyo yatuukawo ne ku Muyimbi Gravity omutujju bamupangisa agende maaso n'okubeera nga ayimba awo akowasisi era teyasobola olwo yali omuteesiteesi n'amugamba komyawo akasente naye n'agamba akasente sijja kaza. Kati simanyi ki ekiri mu bayimbi lwaki bw'omanya nti no tosobodde kubeera nga oyimbira omuntu either omuwa olunaku olulala oba sekyo omuddize ssente ze tekibeera kisinga obukulu kubanga ne bw'ogamba kaleka omuwa olunaku olulala singa ye babbaala ofundako ne kati ebifulu ng'ebyo omuntu aba yatimba posita yabuukinga ekifo esasula polisi n'ebirala mumanyi kosisi ezigenda omuntu z'ateekamu
ng'ateekateeka ekivulu ziba nnyingi. Kale ze ŋŋamba kiba kyamakulu n'omugamba ng'obudde bukyali n'akasente n'okamuddiza n'alaba oba asobola okuteekawo omuyimbi omulala. Byebyo zisigamu lekiko.